olw'enkyukakyuka n'essuubi era n'okwebaza bonna abamaze okuwaayo n'okukunga abatannaba naye nga Mwadankunyinyi omubaka wa Paalamenti ow'ekyaddondo era ondeese miliyoni 10 bwe okuyambako mu nteekateeka ate nga nkyakunga. People power. Our power. Our power. People power. As Mwadankunyinyi, Member of Parliament for Kyaddondo East, and as a Shadow Minister of Foreign Affairs, today in my personal capacity as Mwadankunyinyi, Member of Parliament Kyaddondo East, I've come and delivered a contribution of 10 million towards the fundraising drive launched by the National Unity Platform. I want to call upon my people and our people of Uganda, the people of Kyaddondo East, and the people of Uganda in the diaspora and the friends of Uganda. Let's contribute towards this noble cause to ensure that we have a sustainable campaign that will lead us to liberate our country, to reclaim our country as the people of Uganda, as the citizens of this country, as the citizens of Uganda. As people of Uganda, we have so far united in terms of our objectives, in terms of our goal, in terms of our aspiration. We want good governance. We want democratic values in our country. We have so far united. And as a Member of Parliament for Kyaddondo East, I'm here to deliver my contribution in my personal capacity of 10 million, which I have delivered. I call upon the people of Kyaddondo East and people of Uganda and all Ugandans in the diaspora. As your Shadow Minister, I want to call upon you to participate in this noble process and exercise to ensure that we sustain our campaign as NUP and as opposition to liberate our country. I'm very certain that we shall win because the voices of the people are very elaborate and very clear that they want change in this country. Let's support the revolution in whatever way possible, including financial contribution. I want to applaud the people of Uganda for so far the contribution made. We have been hearing and reading about it, but we are also joining the cause. I wasn't around when the campaign was launched. I was on foreign duties, but today I've delivered in the cash a contribution of 10 million, and I will continue the mobilization drive as a Member of Parliament for Kyaddondo East and as a Ugandan who seek for change in this country. I thank you. People power. Our power. Our power. People power. Okusookera ddala kyetulina okumanya nti luno lwoya lwa Munyindo olwejja lwekka era bagamba kubaza mbogo zejja zokka mu buki mu bunnya. Kati mu mbeera eyo tulina okumanya nti guno omulimu gwaffe teri yagenda gutukolera. Zino ssente tetuziwa buwi National Unity Platform wabula za bannayuganda siza just oba nti tuziwadde obukulembeze bw'ekibiina oba president oba secretary general oba chairman wa fundraising whatever eno nedda wabula kino kyaffe kuba kana akalulu ffe tugenda okkenyigiramu eno protest vote ffe tugenda ogyenyigiramu ffe tugina ogyefandingira ffe tulina ogikolerera ffe tulina okukola buli kimu y'ensonga lwaki era ffe tulina okulaba nga tusonda ensonga eno ne tugiteekamu ssente kuba era ffe tugenda ozikozesa ffe bennyini bannayuganda bannansi abaagala okwenunula y'ensonga lwaki nange ng'omuzoganyi nzize wano okulaba nga nange nteekawo miliyoni 10 ku mulundi guli eri saaliwo olw'ensonga nti nange nali ku mirimu emitongole. So olwaleero wendi okubalaga nti tuli wamu tugenda maaso tetugenda kukakana tetugenda kulekeraawo tugenda genda mu maaso nga tuzoganya Mwami Museveni namukadde agenderedde okulaba nga tumusuula kuba kati ali kukalebwerebwe bwe tuti kati guno omusimbi gwe tuwaayo era kati awulira bubi nnyo era essaayo nayo ali mu ba MTN ba Airtel banaye mu blocking ennamba ezo mukole bwe kino bwe kino bwe kiti kati banatano teekawo ne mmamba tebayingirayo abagenda okusonda naye byonna ne bw'anaabikola atya akaseera ke kano katutandise n'omuteeka mu ssente okulaba nga tumusuula ananti agamba nnyo nti kati abo ffe tubateekamu kati katuzeeteekemu essaawa yaliro ate mu kamera ate mu maaso gammwe nga buli omu alaba kati buno buweze bukadde na bukadde buwera bulumbi kajja kubeera n'akatabalika kagenda kukutwala ku luno kubanga twabitegedde bibulamu bubuzi ssente kuba kati yatandise okulaba nga ateeka ssente mu baghetto youths eyo ateeka mu ghetto ssente eyo naye akimanye buli gy'ateekamu obubumbi bwonna bugenda kuggwera wano zonna zigenda kujja no kuba abaana ba ghetto bagenda okukujjako ezo ssente zoyiwaayiwa eyo n'abamwanyi abalebe wajjako mwanyi zaabwe bogenze ng'osula ebbeeyi yaabwe buli kimu bagenda kuleeta omusimbi wano ate bagenda kugukozesa bakujjeko mu protest vote nga bonna buli koleeta ke kafandinga kano. President Kyagulanyi agenda carrying out campaign ekyasinze okubeera expensive ng'esinga n'eya Trump
kubanga balabi besondera sente ne bateeka mu bulubwa bweyo mu Amerika mu nsi ez'enjawulo. Kati na wano mugenda kukirabako okulaba nga waliwo campaign eri mu butabalika bwa sente ng'etwala Mwami Museveni ng'ate teri mu nsiko wabula ng'eri wano ate ku bbala ku street ng'abantu bakikube naki nalo. Kati mu mbeera eyo twagala okugamba bannayuganda bonna bonna gye bali muleete sente mwetere mu nsonga eno ate sente mwe mugenda ozikozesa kubanga esente ezo zigenda kuba zituyambako okulanga protest vote eyo etuukira kuba protest vote fenna tukimanye erimu nti akalulu kakole ki kanoonye bomala okanoonya kakole ki kalonde bomala okalonda kakole ki kakuume bomala okakuma kakole ki kalwanirire yenkola eyo egenda okubanga ekozesebwa mu sente zino baani abagenda okukola ebyo yemmwe sente zino zigenda kuyamba baani yeffe bennyini abagenda okukola ensonga zino so tugende mu maaso. So this is as simple as a collective responsibility whereby we have to use this money as Ugandans. We are not giving in this money to just help each other just as a national unity platform, but we are doing it as a collective effort to make sure that we are funding ourselves, to make sure that we participate in this protest vote to remove Mr. Museveni. We are doing it openly. Mr. Museveni is giving out money to ghetto people, he's giving out money to different young people, but we are telling you that money you're giving to those people, they are bringing that money here to fund the protest vote, to remove you from that seat that belongs to His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, and we are going to do it as young people, as a generation, to make sure that we remove you. So I call upon all people out there to fund this campaign because it belongs to all of us, so that we are able to do what is right at the right time in the right place. Thank you so much.